sija kukaba inina banja ze voice. A few moments later natandika okubanga nga akaba ng'omwana omuto. Naye mubadde mukimanyi nti ebiseera ebisinga omwami ne waba tagenda kukuba. Naye abakyala tuyina engeri gye twepampalika, tuyina engeri gye twepanka n'ogamba nti munnange olina amaanyi. So sinakindi abasajja bano batulekera bulekezi. Ne waba omukyala oli munene ng'olinga empologoma nga ng'olinga enjovu naye ng'omusajja gw'olina mutono ebyenkana bitya, ngenda kugamba nti tosobola kwenkana naye maanyi. Ekyo tebakikulimba. Naye Justi bano abaami batulekera bulekezi n'agamba sigenda kubanga nna n'omukyala kubanga kiba tekikola makulu abanansanga nga nwanye n'omukazi kigenda kuba kirabika bubi. Munnange omusajja ne yeesonyiwa okubanga alwana naawe gwe n'ogamba akakasajja tekayina magezi tekategeera n'omuprovokinga n'okola buli kyonna ky'oyagala naye nga ye ng'omuntu n'agamba nti sigenda kubanga akola kye nga nwana n'ono omukyala olw'ensonga ayinza n'okuba ayagala Jesse akantu katono bwe kati atandikira okwo n'okunsiba abeere nga ntwaza mu kkomera olw'okuba nga nkozeeki inwanye naye. Omusajja n'agamba omukyala ono kamuleke naye gwe n'oddeyo mu banno ne weewaana n'ogamba olaba oyo taata Charles olaba oyo taata Junior oyo namukwatakwata nti olowooza ayina ne kyasobola okunkola munnange nze mmukuba ne mmusesebbula naye ng'abeera akulekera bulekezi. Naye nga welcome to Training TV series UP. Webale kulaba, webale subscribing, and if you haven't subscribed ngenda ku gamba osuba bingi subscribing ateka kakadde anti buli we nteeka yo video gwa mukwabo abasooka okufuna notification era nga bakayise amaziga ga Mpanga kasangibwa ku MK Trinity Uganda Films wanatubeera ku reviews and reactions full episode ogisanga ku mukutu gwa MK Trinity Uganda Films. Naye ng'eyo tuvuddeyo ngenda kubagamba nti nabbanja mubadde mukimanyi nti nno abakyala abasinga tulinga nabbanja. Omanyi nti wakizuula nti omwami wo oba alina omukazi omulala n'otandika okubanga omumalako emirembe n'otandika okubanga omusajja n'otandika okubanga omuvuma, jjukira gwe by'okoma okubanga weekalakaasa, gy'okoma okubanga oyomba. Omwami ye abeera awulira ssanyu. Nze ekyo kyonjagala mbeere nga nkibabuulira abakyala newankubadde nti kiruma. Naye omusajja waaba takwanjulidde mukazi n'amukuleetera mu maka go n'atamukulaga nti wuuno ganda wange tononooza gwe funa Justi ebyokukola ebintu ebyo bireme kubanga bikulumya omutwe naye gy'okoma okubanga omuvuma n'omugamba nga w'oli omusiru nga w'otalina magezi kisajja gw'oli kino oli kiri nga munnange wagende wa bebi nga mubikka kati nga gwe bino ebivumo byo byovuma biba bikomye wano n'otandika okubanga weeteekako pressure nga gwe ng'omuntu kati ye nabbanja kino ekintu kyakoze. Nabbanja akitegedde nti fine mwami we yafunye omukyalo omulala which is okay kubanga naye nga ye ng'omuntu yayendanga kakati simanyi ye lwaki kimuluma nga ate omwami we afunye omukazi omulala kubanga ye yayinanga lubwama ng'alina pato the same time ng'alina ne ande abantu omulundi gumu nga mu butuufu yafuuka haji. Naye olw'okuba kitegedde nti omusajja alinayo Justi akakazi kamuwe kati ye atandise kubanga ng'apaaluuka alinga nseenene n'atamanya nti bino ebintu ye yabitandika. Advise gye nsobola okuwa nabbanja oba omuntu alinga nabbanja omukyala ng'oli mu state y'emu essaawa eno nabbanja gy'alimu. Nze kye nniza okukugamba omwami wo waba afunye omukazi omulala toyomba naye. Teweerega naye gwe Justi kola by'olina okubanga okola osobole okubanga ozza omutima gwe. Mutuuze mugambe taata Junior tandika okundekerako ku ssente kale newankubadde olina omukazi omulala naye mpaako ku ssente waaba takuwadde tandika okubanga okola kati gw'osuubidde nti w'ona omuvuma yeekyawe ne Babra w'ona omuvuma abeere nga yeekyawa ne kali akakazi akalala bannange tulekerawo okwemalako emirembe. Nze nno ndabira ddala
jokoma okubanga omuvuma ate jokoma okubanga omwongerayo abalala basobole okubanga bamwetwalira naye ekyo ffe abakazi tetukirealizinga ogenda okukizuulanga n'obudde bwakuyitako naye buli w'otandika okubanga okyusa empisa zo musajja agamba ye bannange lwaki seddira ye wa kinnabbanja kyange lwaki seddira ye wa jaki wange naye gw'olowooza wona oyomba n'okola ebyo byonna by'okola nti omusajja akomewo nti abeerewo ogenda kuba oyongera kubanga omugobera ddala era ky'ova olaba ebiseera ebisinga abakyala bannambeemu abaami batusuulirawo ddala olw'ensonga buli waakomawo tuyomba buyombi ate gwe ekifo kye wandibadde okukakana kubanga bagamba ezenkanankana n'ebisiki tezaaka naye nga Patricia e Saudi Arabia ogamba otya Agnes from Kenya abooli maga ekyegeegwa baby wa someone Harriet ogamba otya Oliver Nalmas Mastura ogamba otya Nabagala Aziza Beke Dubai Nanyanze Shadia Sara Sara na Yebale Patricia Florence na Mayanja Mdondo Lydia ndibogeza Lydia ogamba otya Nangobi Fedelesi Madina e Saudi Arabia Kago ya Beatrice ne Shamimu mugamba mtezi Laika from Iraq ogamba otya Tisache Harriet ne Monica Nankabira Luka ya Muhammad ogamba otya Shifa Babiri ya Gloria ogamba otya Mukwano Chimuli Jocelyn ogamba otya Irene Mayanja e Damascus Syria ogamba otya Emily Hamza from Abu Dhabi Susan ya Damamu Tim Syria Hama Shakira ogamba otya Hamida Lutaya Julius from Manafanguriao Nairobi Annette Latif Fatima Batolosi Nagadia Jessica Nefevake ogamba otya Hajala n'abalala nja kubanga mbakoonako awo mu maaso Benson Kagoma ogamba otya naye ng'eyo tuvuddeyo tuzze ew'omwami wa Nakaweesi kw'otadde ne munne Nabbanja kw'otadde ne Nakaweesi naye njagala mbuuzeemu ekibuuzo omwami ono ebbanga lyonna lye yalekawo Nakaweesi yali alowooza Nakaweesi yali ali akyo yali alowooza Nakaweesi ani eyamubeererawo okwo mu bulamu newankubadde abaami baffe muyina emirulu abamu si bonna waliwo abasajja nga tayagala ekintu kyabaaguzeeko oweeko wadde omuntu yenna naye ate lowoozaamu ogambe ebbanga lye nali nasuulawo Nakaweesi ani eyamulabiriranga kubanga ekituufu kiri nti Nakaweesi Nabbanja yamubeererawo mu mbeera yonna Nabbanja yamuwanga ku ssente yamuwanga ku mmere ng'ono omusajja wo ekyokubiri obumere bannange tebukwemazaamu ekintu ky'ogenda okuba ng'otwala mu ttooyi simanyi lwaki kibeera kikwemazaamu bannange abantu mulekeraawo emirulu mubadde mukimanyi nti ne Katonda asinziirira ku mutima gwo ky'ogaba naye n'abeera ng'akwongerako naye ggwe w'otandika okuba ng'oyombera buno obumere imagine bw'otaaguze na kugulanga ggwe walese kawunga osanze makuroni nagwo n'otandika okuba ng'ogayombera nze nno ng'omuntu imba nkwewuunya ekyokubiri bannange abasajja abakuba abakazi bannange mubayita nte era nze neewuunya omukazi akyali kuguna omulembe ng'okyasobola okugumira emiggo nze ngenda kugamba nti Nakaweesi muwa credit nze obwo obufumbo imba sibusobola imagine awatali ensonga n'otuma n'ogamba genda oleete omuggo azifa okuba muwalawo bannange bino ebintu tulina kuba nga twogereziganya olw'ensonga ffenna tuli bantu bakulu n'otuula n'oyogera nange n'ogamba kale emmere yange gye mbanguze saagala obeere ng'ogiwaako omuntu omulala yenna naye ggwe okuba ng'okuba omukazi eyo y'ebeera solushoni bannange abaami baffe abalungi abalina akaggo ggo nammwe mweddeko kubanga nammwe si mmwe balungi ennyo ekyokubiri jjukiramu w'otaali ani eyalinga ndabirira nga ne ssente zennyini tewaziweerezanga Annette Yebusaabala ogamba otya Grace omwana w'eruwero nkutumiddeko Fayima from America Sally Balka ogamba otya Aisha Embabazi ogamba otya Saudi Arabia Edith ogamba otya Jimmy J.M. Kennedy proud of West Nile ogamba otya tumusime from Yiganga Grace Saudi Arabia Nalongo Rebecca ZZ Mark Chikongo emitiana Nabuka Eva Nyangoma Alice Sera Dorini Ejinja Alice Saudi Arabia Scovia from Mbale na Yengoli Kenya Wanyenya Lydia
Ogambo tia Gonzaga Innocent Entebbe, Simon from Alua, Auhaye, Joanie Kata, Irene Mayanja, Damascus, Ogambo tia Syria, Namiraze Watiwa Maokota, Namugaya Aisha, Sandra from India, Nakato Rebecca, Ogambo tia Mukwano, Nachisuye Asia, Saudi Arabia, Namialo Sara, Namuju Asmat, Hamate from Saudi, Sharoni, Saudi Arabia, Kota Deba Bidia, Shamira Nyangoma, Alice, Rosemary at Haire, Shami Muneteni, Nanganda Ruth, Switzerland, Ogambo tia Adrian, Ne Happy Fiona, Fevake, Ogambo tia Kansubile Ntimuli Bulungi, Amoseluwero, Hamida Lutaya, Ne Penny, Namugaya Aisha, Ogambo tia Julius from Manafangoli Nairobi. Ogambo tia Tumusime Hoimana Izoma Eric Emobente. Ogambo tia Gloria H. Gali Randa. Kota de Omano Wobwala Diana Namulimene Nancha Scovia. Mugamba mtia Abubaka Ejuba Mutasa Isaac from Guruma Jovics Saudi Arabia. Morini kota de Liliani. Hajara kota de Kaiteki Fatuma Saudi. Namli Justini Tutwesime from Chenjojo District. Mugamba mtia Kansuvilente Mulibulunji. Na inge yotuvudeyo. Mubulamu wenseno tugezenga ko okwe iso obulungi. Otunulira nabanja embera yonaje ya isamu mulamuwe. Gatama nyente oruna kulusobolo okucha nabera nga kulache. Nga sobolo okwe gairira mulamuwe asobolo kubanga amubelera wo. Oba sobolo okubanga amugerera ko eri muganda we. Na yu kusinzi ina embera nabanja jaya isamu naluwama. Osobolo okukiriza naluwama okwogera ne Lubwama okubanga asobolo okubanga ddiramu nabanja wobeera nga yeggwe osobola okubanga okikola mpendo hozayo mu comment section naye nze ng'omuntu newankubadde ndi mukazi naye nabanja yasukka weyali ayina okubanga akoma natakoma okwo mulamu we n'amusibira wabweru mukazi wattu n'atuuka n'okugenda okufumbirwa nga yali tannaba kubanga atuuka okubanga afumbirwa nga ye yeeraba nga wakitalo naye essaawa yolwaleero ayagala Nalubwama abeere ng'amukwasaganya ne Lubwama ekintu ekitakyasoboka bannange ffe abakyala be babawasizza tweyisengako bulungi naye omukyala we bamuwasa balowooza nti ensi yonna baagimalayo newankubadde waliyo ne bamulamu ababi naye ate Nalubwama teyali mubi kusaidi ya nabanja na ye nabanja ya fuka ekizibu. Natakoma okwo n'akwata ne patu. Nalema okubanga ajja ku mukolo mukazi wattu n'aswala era essaawa y'olwaleero ya fuka emboozi y'ekyalo. Essaawa eno gwe bawogerako nti munnange yadiba. Era ngenda kugamba nti ekikolimo Nalubwama kye bamuteekako. Bannange kibeera na kizibu nnyo omwana ow'obuwala. Okubanga ohilinga gwebyo byonna n'obuyisa mu mulamu wo essaawa y'olwaleero nga gw'oyagala abeerenga akuyamba lwaki abantu abamu we tuba tukola ebintu tetusooka kubanga tulowoozaako kakati no batemo nabanja mbatumiddeko era we muba temunnaba kubanga mukola ebintu byonna musookenga kubanga mulowooza watiifu ebintu nga bikyuse ani anaakubeererawo naye njagadde nnyo engeri Nalubwama gy'abadde amukenekamu era n'amugamba nti siso bola kubanga kuyamba unless ngongambye nkupakingireko ebintu awo ngenda kubanga chikola echo kubiri wobanga owulira nti wano towulira wo mirembe kwatamo ebibyo oberenga weyongerayo ate era ne patu wali eno wifu kukuba bomu waze person ngenda kugamba Nalubwama akubye nabanja bomu kubanga nabanja ayinza okuba badde takimanyi nti Nalubwama akimanyi nti ye beyagala ne patu naye nga mbagala nnyo bantu bange omukama abankuumire abampeera ebirungi byereere.